Badenzi jamugana nge naziru swaibu ya mtukula nanganti. Yobuli dachika mbali. Okubanga tu ingire sawisa. Tusikulinze okubanga zuko nisa. Tukubanga buli dachika nge. Mkwaniliza ni mkubazo okubanga tuwege seko programu yomu na alanzi. Ssentongo Frederick Rugomvu. Binji ya biru mugwangi ya Uganda. Ne wabweru wa Uganda. Tebisani kitea maulili Jacobo Zuma. Jukira antimusibe. Ya representu kwangi la South Africa. Hagenda kumari miezi 15 nungari mkomyo. Ya mkule mbeze. Obe ya liyawa deko mkule mbeze wa South Africa. So kedida lukubanga asibwa mubi ya fawebio gwangerio. Na ya sibidua Jacobo Zuma. Atinga mkasira kekamu Jovenel Moise. Ya yabado mkule mbeze ugwangi ya Haiti ya kubidua masasa agamuse. Mchirecha kisizo na kuroku satu. Bamu tide makage. Umuchala chale Florida. Achari mkuja njabwa. Binji ebisani kitama ulide. Banji babade bebu za Jovenel Moise. Bichebi mku atako na yenku gamba. Nejoze kawempe yomuku babade basingo kweta agezi mku nsonga zino. Muprogramu yomu nala ndoza kuroku tano urujia. Kuja kungaruwe chichuse. Ngenda kule tutomu sa juno Jovenel Moise ya tidua. Wadenga na itabade mwangu. Egwangali ya bade ya goba mu parliament. Ngatemuli babaka. Bako mokulonda. Bayi nukulonda ne kutabirao. Mukasira kekame banga lya mazeri ya miaka jibadenge ebiri abadde ya kalonda basaba minister mukaga ngono gwafudde alonze ngatina laizibwa ya abadde saba minister owo musanfu amatega ga Haiti gakulaga nti singa president yavao chief justice obasaba lamuzi yali nokufuka omukulembeze na akumente bo kumala akabanga tusanga okulonda kuwedde wabula yali saba lamuzi ogwange eryo yafa COVID-19 jebuvuddeko nga amateka galaga nti singoyo tabeerawo Prime Minister ya ino kubira president yo kumala akabanga. Prime Minister gwabadde ya kalonda. Ya mulonze kumandi na tewa kuroku bili echironga tani nalaiziwa. Echitegeze gwanga libadine Prime Minister wa chisera. Nebio neja kubango wibanyobori yao jebuja. Unako urwaleo njagalo kubanga tumalilize nsonga za Pablo Emilio Gaviria Escobar. Badde mu kibuga waluu baganda bange ku Totala Plaza. Totala Arcade. Yes, mukampala wakati yao baina u Forex Bureau. Nene? Nibanga manti ya ukastotu kaku Pablo Escobar. Mwanyi na zenaka ombe nti obotu tuse no mwami obomu tuse. Njaga loku banga tuongero kunyonyoka. Obulamu bwebwa atambula ngabutia. Yari nyati okutu kwa kufuko musaji wa manyi. Ya katia. Chitufu Pablo Escobar baamuta. Oba yeta. Ebi obu gagebibi ya sigala ludawa. Familia ya sigala ludawa. Biogendo okumanya. Njaga loku tandikira uwe njini. Programu yu mnalo nakuruwari tujinyonyoke. Nsonga kunsonga funaka shai. Nange mfunaka chai, Mbozi gwa Makerenda. Mwana wa tata, nkusaba ne bakibanga kyetaagisa kubanga byobadde okola mu kaseera kano bizza ku bbali wandibadde okikola. Nakibategeeza mu kusooka ne bagunabanga gwetaagisa omwezi mulamba oba emyezi ebiri. Okusobola okugusa omusajja Pablo Emilio Gaviria Escobar tulina okukikola. Eyatibwa mwaka 1993 nga alina emyaka 40. Wabula nga yomuku bannaggagga abaali basinga mu nsi yonna ku lwaleero singa badde akyali mulamu yandibadde akyali omuzi w'emisango asinga obugagga mu nsi yonna kubanga bonna abazze babeerawo tewali gye lyamumenyeewo era yandibadde omu ku bagagga abasinga mu nsi yonna wiiki ewedde twatunuulira obulumbaganyi obwakolebwa ku kkooti ensukkulu mu kibuga ekikulu Bogota ku biragiro bya Lord no Pablo Emilio Gaviria Escobar Obulumbaganyi obwakulemberwamu abakambwe abakabinja aka M19 nga bano bayeekera bali mu ggwanga eri lya Colombia nga bolaba bafaaka. Wabula nga bali bakikola ogezaako okulabika nga bamutaasa okuba nga tagenda mu kkooti. Sinakindi okubanga babuzawo fayiro zonna ezaali ziyinza okumaliriza nga zimusindika mu ggwanga erya Amerika ku nteeseganya ezaali zitandise okugenda maaso wakati wa mawanga abiri njogera ku Amerika ne Colombia nti singa wabeerawo omuzi w'emisango ali mu Colombia nga Amerika emwetaaga kwagala butayagala bagenda muwaayo. Pablo Emilio Gaviria Escobar yali munnambeemu muganda wange. Olanjagala tunulire Pablo Escobar akula atya mu byenfuna bye atuuka okusirisa ensi yonna. Bangami nti banywanyi bangawe busubi kya maganda kala matendo wetusubuka bataka manyi wano ku mu kizimbe ekya masengere tuluwa abantu ngabana abasibuka ku kaalo bali basatu muganda ng magembe wali ku BBSFM ku 88 kanze munana wakalo kuogata muganda wange sebunyo ne wakalo wali endegeya kunge yao naye nga ate mu Kampala bwe tuva kala abajoga toyinza kwerabira muganda ng sebwatu Julius owabuke de fa membu tikizimwe bali nyimwe bali ddala njagala okubanga mbebaza abali n'ebitundu ebirala mukuru musisi awe ekyakanyomozi bwe gutuuka ku programu ey'omunalaga nti ebisigadde mwandibadde musooka ne mubisa ku bbali
enaka wangu munala kastagutukanga batuninga ejaka nyomozi kastagutukanga batuninga alo mukuru wange abera kitaffe master bugembe bugembe galanga chia manero sithiryo wachiseka waluo mzei sengobe cha sonko waluo abenaluzari kasto munala gutuka mugana ge franke minyinyi augalira yanga anti a eno tituina kirala kye tukola kasto munala gutuka nge bisigade tusoka tubisa kubali mwabalire dala nabali ebutayunje eri mu kibinge mukoro mulema amatenda bechiya mvu mbanda bire nabe katomao naenga Pablo unako yego tugenda okubanga tutulira obulambwe nsubira okuba nti oboli yawo akadde bwekana nganya Pablo njagala muunzi ku olwaleero omusajja yatuuka n'afuuka ensonga nga akabenja ke aka Medellin katelo kati naga nti buli omu waali akalira ensumuludde Pablo Emilio Gaviria Escobar yatuuka akaseera nga akabenja ke aka Medellin katelo buli lunaku olukya 24 hours ayingiza obukadde bwa dola za America 7 ez'ebiseera ebyo bw'oziza mu zaaleero ensimbi Pablo ziyingiza nga buli lunaku nga yingiza obukadde bwa dola 149 n'emitwalo 5 muza Uganda kasajja kayingizanga obuwumbi 532 n'obukadde 95 njagala ompulirize bulungi buli lunaku Pablo Emilio Gaviria Escobar buli lunaku nga yingiza obuwumbi bwa eza Uganda 532 n'obukadde 959 kino kitegeeza nti ssente za Pablo ziyingizanga buli lunaku nga buli lunaku ayina obusobozi obuyingiza ssente ezimbe bizimbe by'amapeera 5 nga ziyingiza buli lunaku kitegeeza nti omusajja ssente ze yali buli lunaku akola embalirira eya KCCA okumala omwaka mulamba n'emyezi mwena nga yaziyingiza lunaku lumu ssente KCCA ze yeetaaga mu mbalirira yayo ey'omwaka omulamba n'emyezi mwenda Pablo Emilio Gaviria Escobar yaziyingizanga buli lunaku akaseera ako buli mwaka nga yingiza ssente zire mu buwumbi bwa dola 26 eza 83 obuwumbi bwa dola 26 muzaleero ku lwaleero nsimbi kubanga ejje ekule ejje ekyuka zibeera mu buwumbi bwa dola 55 n'obukadde 5 njagala tuzizze mu za Uganda ffembi okusobola okutwanguyira kubanga omuntu bw'omugamba nti buli mwaka oyo omusajja ayingiza obuwumbi 55 n'obukadde 5 ayinza okukungiriza ennyo naye ekyo kitono tuzize mu zaffe nganda Pablo Emilio Gaviria Escobar buli mwaka yayingizanga triliyoni za Uganda 197 muganda wange Pablo Emilio Gaviria Escobar buli mwaka ngayingiza triliyoni eza Uganda 197 n'obuwumbi 854 n'obukadde 336 embalirira ya Uganda ya triliyoni 4 ono yayingizanga triliyoni 997 njagala ogabanyemu oyinza okuba tontegedde muganda wange mukutuusa enjaga eya cocaine ogikukusa giyingiza mawanga ag'enjawulo omwali naddala America ssente ziyayingizanga buli mwaka nga zikola embalirira ya Uganda eggwanga eddamba okumala emyaka 4 n'emyezi 7 yaziyingizanga mwaka muntu omu muganda wange Pablo ssente ziyajjanga mu cocaine buli mwaka nga zikola embalirira ya Uganda eggwanga eddamba okumala emyaka 4 n'emyezi 7 nga ziyingiza muntu omu kino kitegeeza nti Pablo ssente ziyayingizanga omwaka obwaka nga zikola embalirira ya Kampala ng'ogasa amagombola gonna 5 ba division zonna 5 okuli Kampala Central okuli Nakawa okuli Makindi okuli Kawempe okuli Rubaga okumala emyaka 5-6-5 Pablo Escobar nga ziyingiza mwaka muganda wange akula muwandi badde ofuna nekutuzi kubanga kati wano wetutuuse emboozi etandise okuwooma buli mwaka Pablo Emilio Gaviria Escobar El Pablo omugagga omuyaga omuzi w'emisango akyasinze mu byafaayo by'enseno nga buli mwaka ssente zaayingiza zikola embalire ya KCCA okumala emyaka 5-6-5 nga ziyingiza muntu omu buli lunaku ono omusajja yakukusanga tani za kokaini wuliriza buli lunaku ng'akukusa tani za kokaini tani 15 buli tani ezito wa kilo 10 ekinjagala okitegeere twakisoma abaasomera kwa kwa tempola kiswera primary school baakitusomesa buli tani ebaamu kilo 10 kakati yakukusanga tani 15 naye omanyi kyekitegeeza okuba ne kilo ya kokaini obugagga bw'obaako era kati wano mulimu abasajja benga nti haa naye kati sesanga batono
neba muwayo kiro ka cocaine bobango ina wona ajisa kubanga na lumbulege yo najitunda wa kubanga nene bakuwa kiro ya cocaine kyo soko kola kuba kuchusa ngatu amasuto ya mbalagabu kadde otandika okula muze muyenga cocaine omumanyigwe sesang cocaine omumanyi aa muve mu bino byemuulirwa buwulizi omusajja yayi ngaburi bulunaku akukusataniza cocaine 15 nejo kirandi buli tani fabasomesebwa miss na mujune miss na mirembe ne master nkateli ekiswera kwa kwa tempola ne batugama anti buli tani ebamu kilo 10 kati kitegeza anti akasajja buli lunaku kakukusanga kilo za cocaine omutwalo mulamba ne kitundu nga jingiza mugwangi lya America eno yabalirwanga mu bukadde bwa dola 5 ngetambula buli lunaku buli kanaku na jingiza America nalinda abana baletaka vangata hoinza kudo tyanga yego akasajja kato kanga ke kafuge nseno lumuba amubuza ko nayo chikorotia noku kusenjaga mwaka ku mwaka ngati wali akugamba konti wowa yabagamba bwati the business is simple you bribe someone here you bribe someone there and you pay a friendly bank to hope you bring the money back ngachategeza ntikana kalimo kangunyo ogulirira omuntu wano nogulirira omuntu wali nofuna yo banka obo muntu akola mu banka no musasula akasente sente zone ziitanga kwa account nozija mu America ngatoko kusangu kuse Pablo bamukwatanga mfunde zuwira ngabaloza anti abera ne sente nenga tebamusanga na sente okujja ko zagendo bagulirira nenga atakulaga atambuze njaga na jitwala mu America sente nebazisa kwa account ngate wali account ya Pablo freezing bwa ngoji freezing otya buli kichamu ki wakolanga ku Pablo ngachiinzo kusa nokusa family yo buli kirungi kiwakoleranga Pablo nga kiyinzo kugagawaza no gagawaza famire yo mu mwaka 1989 aba Forbes magazine bano gwe mukutu mu nsi yonna ogumu ku Ssaabayaga sina kindi ogusinga okwesigika egi ranking abagaga mu 1989 bamu rankingira mu babiliyoni ya 2.7 abali mu nsena awandi badde ofuna waka chai Pablo Emilio Gaviria Escobar mu mwaka 1989 aba Forbes magazine bamulangira bamulankingira mu babiliyoni ya 2.7 boka abali mu singa Pablo mwali ngakasajja mwekali mu 1989 akalodi kano kali kazito wa obumbi bwa dola 3 naye manchi bayita okusitwa kaumbi ka dola ateza 89 ezebire ebyo obeyo yali nambalirira ye yali nambalira ya Uganda apana Uganda yali ekyali mu bukadde bwa dola ekibinja ki oba tugamete kubanga Medellin kati yali efusenga company tugaende company ye bali bafuga ebitundu 8 ku buli 10 ku njaga yona eya cocaine eyali katale kenseno nga kebere Uganda nga Pablo Escobar ne Medellin katero ye bafuga ebitundu 8 ku buli 10 ku njaga yona eya cocaine eyali katale kenseno ngo tundu lya cocaine nga Pablo takumanya tuliku Pablo Emilio Gaviria Escobar na Gambia kalidabali ya chinoni ya umwe balenye akasaje katu kanga tekalaba wakosa sente nekatandika okuziyi wa obuyiyi obuyiyi buli mwaka ngakulaga sasanyiza mu bantu sente abasanyukanga muno mwali muno okuvugirira ebyemizanyo era nzijukira waliwo kilabu ya bajitanga Atletico bechali yokati sebunyago jo kunzijukiza nange Rajabu Bogere mwe mubitegera ne PSDN echaliyo Atletico National eni yali esubuka Medellin yao ye yawangula ekikopo kyali kya Ligi ya Copa Libertadores eche South America mu 1989 ono omusajja Pablo yajivujiriranga ye yajisanga mu sente nesoka nga buli kibagala kyajiwa kyabawa buli kibagala kyabawa Pablo Escobar wa the US of America yamutwalanga ng'omulabe nga n'abamu ku bakungu mu government ya Colombia bamutwalanga nga omulabe waabwe naye ate mu ggwanga lye naddala Medellin yali muzira era bamuyitanga muyogwa ggwanga nga Muhammad Segirinya weyo ow'ebiro bino muno mu kabi nga Pablo Escobar tasobola kumanya nti ejindi wagudde ekizibu bwe kinaatajja nga Pablo Escobar singa government okuyamba abantu yazimba ebisaabi by'omupiira yazimbira abantu amayumba abanaku yaweerera nga abaana b'abanaku amasomero ya gazimba amalwaliro ya gazimba yali muzi wa misango nenga atazimba zi police nokusasula abasirikali kati ngo namukwata otya nga ne wokolera ya kuzimbirawo ona mukwata otya nga osa kutwala ya mfuga ona mutwala otya nga dipisa kutwala ya musasu ona mutwala otya nga buli weekend abagulire nyama
ku police post ne muri ne mubundugu zakati ngotane kiranjo kwata Pablo Escobar muganda wange kali akasajja kali kazibu abayaga nebibinja byabwe abali bakolera mu Medellin nebitundu bya Colombia ebirala nebimoku bitundu biri wabweru wa Colombia ngate bali mu kabinja kali aka Medellin kubuli magoba ge bakolanga njagala ompulirize bulungi kiringa bonakera kumacha noganti BBS terefina kulwaliru yebukadde mu Uganda yonna noganti na ye obutiviti vyobu nobu obugiragirawo kumagoba ge mukola temu ino okuletako ku BBS bunobu baganda bange ba divoshi akozero ko FM ye kutugoba tuokola oyino okuletako ku BBS wadete twaba de yongo gakola ne yetu kukirizo okola okompetinga ko nafe kati omusajjono bwabanga otambuza njaga nenga tuli mu Medellin nga amagoba gokola ebitundu 35 ku buli 10 oyino bileta no bisasula Pablo eranga awereza na yego nimbiye bino si bitundu 35 ku buli 10 tibanaye mukama wange byebyo nti nedda nga yenyini ale awereza ba auditor ababe bine bintu muulira ng'ebyolwali nesirwali eri yali business yenyini nga Pablo Escobar aina ba auditor ababalirire njagaye mwatwala tani asatu sene zimulese nga tezigira wanaita bangate bibalancing omusajja yatuuka akaseera ng'ebitundu 15 ku buli 10 bya ssente ze kubanga teyasanga nnyo mu banka nga banka gyena akwata ssente za Pablo Escobar nze gambe yayina omwaliro mulamba nga gulaba ogwa masengere nga guli mu ssente omwaliro mulamba nga gulaba ogwa masengere ekizimbe ky'amasengere nga tewali kirala abalaba pangisa ziwe yausi bazimba ziwe yausi kutereka mu kasooli na bijanjalo na binyobwa omusajja Pablo Escobar abalaba gula budagala bukata nyenje kuta biwuka butali ya binyobwa byaba Pablo Escobar yazimba ziwe yausi nga za kutereka mu ssente ze nagulange dagala ngali akufuyira sente ze zireme kuwumba naye nga bagamba nti wakati w'ebitundu 12-15 ku buli 10 ku sente ze zafanga buli mwaka nga ziwumbye buwumbi endalange message ziridde naye wano omwana bamulira ako olukumi n'ompulirira size zine za process by process eza nabanja bakulira ako olukumi noga mama mpedeza naye omusajja nti ebitundu 10 ku 12 ku buli 10 buli mwaka nga zifa message ziridde zino ziwumbye nenga buza sente kyezifa dola muganda wange nakugamba nti ku mulembe gu Colombia yafuuka eggwanga erisingamu etemu mu mwaka 1990 mugumu abantu emitwalo 215 mu 10 be battibwa mu mwaka gumu emitwalo 215 mu 10 battibwa mu mwaka gumu omwaka ogwaddako beyongera ke 12 abattibwa mu mwaka 1992 olonga anatera okuttibwa ati wachenda mwesatu chenda mugumu chenda mwebili ngaba muwenja mulukumu na mchenda mwebili abantu emitwalo 217 mu 10 bebattibwa okwali na abasirikale ba police abasoba mu lukaga yaina ba hitmen ababenga ye ngogwabo gwa kutta buli musirikale yali yefuula kitwe guluba ngatagondira biregero bya mukama wabwe nga lwaki osigala teyakoma kutta basirikale yaliko minister wa Colombia yali wabyanjigiriza yes yali wabyanjigiriza kati atuka ayagala okwesimba okuba presidenti bw'eggwanga lya Colombia mu kulonda okwa 1999 kuno kwe kulonda Pablo Escobar mwayagala era okugira okuvuganya ku bubaka bwa Colombia obwa parliamenti kati ono bwajja omanyi babeera bangi bakatumba oye katumba oye balangirira be bagenda okukola ng'ezimu ku nsonga eziri mu manifesto ye ngenda kulaba nga nwanyisa obuyaga obuli mu Colombia bw'otyo bw'ogambye ngenda kukwata buli muyaga ngenda kukolagana ne America nga buli muyaga gwe yeetaaga muwayo buli muzi wa misango gwe yeetaaga muwayo jukira agenda okwogera bino ngolede Pablo Escobar ali ku listi ya America ne basirika bagenda okunaga akasajja opinion pause kubanga yali asoose n'akeesonyiwa naga nti kaleke bagenda okulaga bana ababalirira nti gundi ayimiredeta nga opinion pause ziraga nti kalebya n'ebitundu 6 ku buli 10 ate nga kakyogera nti wempangulira nsooka kufugaza bayaga ekitegeeza nti Pablo Escobar ebyo byali mu kabiga mu kaluwa ako ke kamu Pablo nagaye nti mweyali laba musajja ono abeera ali kulaala emu ku lukuŋŋaana alukubye adinawunsinga omuyaga mu lujjudde nga bw'ali omubi ate alina by'asobola okujjako okwono n'abaana b'abantu okwono ekifaananyi ky'eggwanga lyaffe jjukira avuganya ku bwa president Pablo avuganya ku bubaka bwa parliament kati amukuba akasa agantia oyo talina kyasobola oyo mubi nnyo gyotunulira abantu abayingira mu byobufuzi byaffe Pablo asirikiridde awulira buuza ki ekyaddako okulonda kwali kwa 1999 ogamba yamulinda okutuukayo yamuwendulira baamutasubwa
amasasi bagamukubira mu lujjudde kulaali ngennaku z'omwezi 18 omwezi gwali gwa 8 omwaka 1989 ngebula emyezi bwezi okulonda kubeereyo naye era okimanyi nti ono musajja okumanya yali muzima wadde baamanya nti Pablo Escobar yali emabega wa biro byonna tewali kunoonyereza kwagenda maaso tewali ngensi yonna ekimanyi nti okuttibwa kw'omusajja ono Pablo Escobar akubaddemu era nti yandibanga yamuviriddeko okufa era nti yandibanga yawendudde tewali kyagenda maaso era Pablo Escobar teyasibwa mwawulira ku kkomera eryayogerwa Pablo Escobar yeezimbira ne yeerondera abasirikale abalina okumukuuma ne yeerondera buli kyayagalamu n'atumya abasibe mu makomera ag'enjawulo ajje babeereko nabo eyabeeranga ku ssimu ng'enjaga yeetambula naye ng'ali mu kkomera nga yeyali ezimbira mulijjukira kanzije tutandikirawo muganda wange Uganda wange sebulime Gideon ku Radio Sapienza nga nti ato musajja nganja gaza muganda wange omulangira wa Lugembe po awe wankulu kwa gaya nti fechizinda otwatuni nzedda muganda wange Rashidi Kwizira ndabira hamuza bali ku hamu towers bagaya nti batuni nze program y'omunala yekuto mugamba mukulu wange Jumba wali ekitemu nsanji agaya nti fe twatuni nzedda ne mugirwa tukalide ne mutabani wa Black tunyonyole ensonga za Pablo Emilio Gaviria Escobar akachai ke nafunye kampede ko kanfuna akakopa akalala nawo funa akakopa akalala tujye tumalirize ensonge eyinzo okugulwa lero